Ndi mumativu nnyo. Olw'ensonga omusajja oyo avudde wala ng'ekikopo akyagala. Nange nzikiriza ekikopo okukitwala. Akoze bukubirire. Ndowooza nsinzeemu okukala awokka. Kuba nze ebisambi byange bibadde bibulamu okwo okwatika ate ng'ebyo byatika bulungi. Kyeyo kyokka kyankubisizza. Saddiriza neeyongera bweyonge zigenda mu maaso naye ebintu bya data ebizibu. Oluusi osobola osuubira kino naye ate n'ofuna kirala. Bizibu bikyukakyuka. Nkyeyongera okweteeka kuba njagala kugenda ku international. Kati kye kyengenda otegeka omwaka ogujja. Ye tageti yange. Ludde ng'ovuganya ne Lameck, obubaka ki bw'oyinza okubuwona ku Lameck? Obubaka bwe nnyinza okuwa Lameck, just kwongera mu maanyi. Kwongera mu maanyi n'okutuuka ku ggoolo gy'aluubirirwa. Ekyo kye nnyinza okumugamba. Yes.